Ajja Abdallah Kitata ne banne bazze bavunaanibwa emisango egy'okuba n'emmundu n'ebyokulwanyisa mu ngeri emenya amateeka, omwali emmundu n'ebyambalo by'amagye n'amasasi, era nga yakwatibwa ne banne abasukka mu 10. Guli mu maaso ga ssentebe wa kkooti y'amagye Tuule Makindye, Lieutenant General Luguti. Olwaleero Kitata bwakomezeddwawo abuuziddwa ebibuuzo eby'okumukumu mbadde n'okumubuuza gye yava okulembera abavuzi b'ebidduka mu ggwanga, nga kino kimuzannye n'atuuka n'okugamba nti abantu bonna abavuga ebidduka baamulonda nga mulimu n'abavubi n'abasindika ebigaali abakolera mu butale. Muli abatakisi, bodaboda, loole, baasi n'abavuzi b'ebigaali mu butale. Ono era empapula z'aleese zikakasa nti ssentebe w'ekibiina ekigatta abavuzi b'ebidduka ne kwabadde asasula ensimbi z'obupangisa bwe baddukanya emirimu kkooti ezigobye, ng'egamba nti tezikwatagana, nga mubaddemu n'eza Desemba ate nga Kitata mu Desemba yali musibe. Azzeemu n'abuuzibwa ku kibiina kya 2010 n'akkiriza nti yali muyima waakyo, kyokka nga teyamanya ekigambo patron kye kitegeeza, kubanga ye yali teyasoma nga yalowooza nti baali baagala abayambeko mu byokwerinda n'okubatuusa mu pulojekiti za gavumenti, naye ate ne yeegaana okuba omukulembeze wa 2010 era n'asaba omulamuzi amunnyonnyole patron kye kitegeeza mu Luganda n'emirimu gy'akola mu kibiina. Nebanondanga patron kube nyina bakulembeze namanya balabika nange nfunye kuba ebigendo okukola ebigendererwa ebyokumubulizinga mbeera mbakonekitinga oba mbagatta n'ebitongole bya gavumenti setulite gavumenti za programu za gavumenti bwe mulimu gwe mumanyi okuba nga waliwo ogusinga ogwo zimusobola okumpabula simanyi ekigambo patron kigenza olwakukasayira bigendererwa singa bizinesi mu bodaboda. Bongedde okumubuuza ku mmundu ze yalina n'azeegaana era n'ategeeza nti ye takwatanga ku mmundu, kyokka n'ategeeza kkooti nti ye munene mu ggwanga era yalina okukuumibwa nga Munnayuganda. Tuyinza kubeera mu bino enganzi nga buwanga n'embeera nga KMC tamanyi, muduumizi wa Kampala, DPC nga tamanyi, RPC nga tamanyi, OC nga tamanyi, bateekwa kumanya okukola emirimu gyabwe okubeera obulungi. Tanko kuwulira emmundu ya golden pistol n'ogirabako nabisanga wano mu kooti maaso nabiwulira era wenulira naye kuseemu ayisa kibuuzibwako. Ono yasooka kwegaana nti takwatanga ku mmundu, wabula ategeeza nti yagikwatako ekyankwanzi nga kaada wa NRM era ng'omuntu eyakola kyakamukyaka. Pulaka esinganibwa mu mmotoka n'emmundu SMG era nembanyumira nti emmundu ezo za musirikale omupoliisi ayitibwa Mubisowaani. William Buyondo yakusakidde Green ku Lwabukedde TV.